abeeyamira batatuukiriza ate nga tugenda kubanenya ssente bakimanyi nti eriyo n'abeeyamya batatu tulina kyogenda kubakola kubanga buli omu yamanyi enfuna ye naye twagala nnyo okwebaza ate bozze okutuukiriza ekyo kyeweeyamye ekyo nno mukama atubeere kyongere okunyweza enkolagana yaffe naawe kubanga onalebo Nambooze gwe mubaka waffe mu kibuga kino okutuusa ekiseera mukama kyeyakuwa kyoliweereza Mukono budde bwe kirituuka era kyembadde ngamba mukulu nkata kwafewadde bali etuyigira Mami nkata mbadde mugamba kaawo munange tuyiga entondo mukama katonda yamuwa ekiseera ki era bwe kiba kituuse kiba kituuse so tweyanziza nnyo tweyanzeege mukama akubeera okwongera okunyweza enkolagana yo n'ekkanisa ng'omubaka waffe ate n'okwongera okutubeera olw'okutambulira awamu ng'abakulembeze n'abakulembeze enzikiriza olumu babaabwe bitatambula bulungi ekyo tulina okikkiriza ekkanisa bwe tubaako engeri gye tukunyigiriza naddala nze ng'omuntu nkwetondera onsaasire so naawe bw'obanga olina engeri naawe kanisa gy'ogituttemu tukwegayirira ffe babu naawe oyimiriranga n'obuvumu ne weetondera ekkanisa kubanga gwaffe era tukwetaaga onalebo Betty Nambooze kubanga ate n'ekirala olina following ekiina kye kiyinza kutugasa ng'abawagizi bo bali eri ate bawanyisiganya n'abekkanisa ebigambo nedda olumukama waffe oli muweereza waffe era kwetutwala twegayira katonda atuwa ekisa omukolo guno era enva zaffe tugenda kuzigabula bulungi era abantu balina okumanya nti omubaka yatuwadde enva tusanyuse nnyo maama wange gabe enzaala bakubi nakawuma yanzaala so maama tweyanzize enva abakulu tebali wano naye ngenda kutuusa obubaka omubaka yaleese enva olunaku lwakwetonda nange kanetonde nga maze kwewawaabira saawagira nga bawaayo amasomero ga bishop saawagirira ddala nali njagala gasigalewo nga nze bwe nagasomamu nga nkola mu katale nga ndowooza mbu waliyo ne bannambooze abalala abakyazaana osoma mu maki mu masomero ago nga bw'olaba nze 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 omu ku batawagira kumenyawo olutikko ne bw'oŋŋamba nti ogenda kuzimbawo eyenkana etya kubanga jjajja wange yaŋŋambanga nti baasombanga amatafaali ebyentaawo ne bagaleeta kale tebereza jjajjange kitaawe balunabba bamuziika wali mu 1945 saaliwo nti banyumiza bunyumiza kati oba ekkanisa yazimbwako abantu abaafa mu 1995 nga bamaze ozaala ne bakadde kati ndi we ntunuulira lutikka eyo ŋŋamba ffe tugenda kuzimba ya mulembe kigutya etumenyese eyo ate olugira ne neewaana tulina ettaka lingi oba twafunye ssente nga twagala kuzimbayo kyaki nnene naye tugikole ki tugizimbe yeyali endowooza yange ŋŋamba kyaki lwaki tefunayo wano ssomero tetuzimbawo essomero eddala kuba mazima tulyetaaga twetaagayo essomero ery'amaanyi egiri ku musingi gwa bano bagulubu ogiri ku musingi gwa bannamagunga egiri ku musingi gwa gayaza wano Mukono byetaaga ninze ngagabanga abalina ettaka akati esaawagira nonesanga ku sayidi mbi kubanga nagenda okwetaaga ng'omulabirizi ali ku sayidi ki ndala neyange nga yo kyaki mu nteekateeka yaayo kyali kyagatta Bishop East ne Bishop West zifuuke essomero limu saali ng'obwomu oyo yennyini Lubwama ye yansunaasunanga nga ye kansala waawo nga naye abazadde bamuli bubi nga bwe tusirika bagamba olaba Nambooze yeesirisizza ku lunamwa abirimu nga tasirikira kigambo olaba ku luna asirise kakati munnange laba bwe tugenda okuzza omusango naye nze emigo gyaŋŋendako bwomu nga Lubwama oyo yennyini asirise yakeranga ewange onalebo gw'obisobola abazadde bandi bubi era mmanyi nze nja kusaba munyambe mu buli omukadde wange Bishop kubanga mmanyi nti yawummudde naye ganakoowa era agenda sigala wano nkuweereza ate ne bw'aba ng'akooye era saagala muntu kukoowa ng'asigadda nyingi nange ndi mbuweereza buno bwa myaka etaano etaano buli w'obeera myaka etaano ssebo vika gy'okulembera teriiyo fomula egamba mbu egiddako nagyo giki nagyo gijo oba otuukiriza buvunaanyizibwa bwa budde obwo naye tuwesanga mu mankatamu ng'abantu batubuuza yiyi mugambe lino essomero bagenda likulaakulanya ate nga wali tulabawo w'oshingiddwe kakati enjogera ndooza neebula twalibadde twajja mpola mpola ne tugamba omukulu nti ffe tuli ebitututeekunkata
kati bwe tugenda nakunganya bannange bano nga tugenda mu kalulu nga twegalira wali nawo nno wange Mukama yampaawo twali munda twamala fulumya bano abamawulire ne tutandika okwatika mmwe muli bantu bakyamu mwakwata essomero ne muliddiza chaki ne mugamba temulisobola mbuwandiike mu mwateekayo nti ffe tukoze eki ffe tulemeddwa nga seba ate we bajja batugamba nti bishop yatugambye bwe tutamuwa ssomero kanso emyaka gyayo bwe gigwako egyaliizi tegijja kudda bujja kati kyenzikiriza nti baamuwaayiriza kakati nja okwogera ekigambo ekyaleeta obuzibu ti bishopu agenda okuwummula myaka ebiri mugamba mutya nti tali tuddiza liizi bupya ebulako emyaka omwenda o nenziza omusango era nga mpereembye n'omusango ate mu biseera ebizibu ennyo ebyakalulu nalowooza nti bwe njijja mu budde obwo neetonde kijja kutwalibwa nti akalulu ke kanyigiriza n'okwetonda kwange kuleme kubaamu maki makulu ate ngenda okuyita eyo emmanga era kyensabira tikikyusibwemu nti kyongere okwetegerezebwa baka tekikyadda mabega naye kyongere okwetegerezebwa tulabe engeri gye tureconciringa nti nayitanga eri emmanga seba abo abakulisitayo bo bennyini nga bankuba obwama lemerako kituufu naffe tutya mukyomugamba lemerako mubaka waffe era ebyava mu kalulu buli kulaga kubanga teriyo omuntu asobola okubanga kyaki emugambye nti oyo temumuwakalu nga bayombye ne kyaki ebyaddala abantu ne bagumusalira tosobola kawangula oba okagyewawa n'emukono tosobola naye abantu era nze nagamba bannange nze kiraga nti nno bishopu yansonyiwa ne walondera wano wennyini kuwangulawo ngamba bishopu yansonyiwa mukama yeebanga kuliza enkola y'okugenda naye nja kusaba onyambe ntuke ku bishop nga sigenzeeyo okumwetondera agambe ha Nambooze mutaddeko ekinyiga naye nga naye awummudde ng'alabira ddala nti noonya kolaki kabagana kubanga nnolaba mwami bakireke abamuzaala bafumbe kati nze bishopu mulaba mulabira mu kifaananyi kya ssezaala wange nange kiba kinkola bubi nnyo okunyuka kati olabye nga kino ky'ogambye nti oli mwana wa nakawuma kati ate ngenda kulabangamu ne mu ngeri ey'enjawulo bono banga zine ebyokubeera n'ebirambo jabi ennyo okwebaza era nsaliddwa nnyo kubanga bakadde bange tebabaddeewo okubanga mu kwogera ku mu butongole wetondedde obulabirizi bw'e Mukono ate era n'okiggyayo bulungi ekyo ntera kigamba abakulisitaayo nga mbuulira ofe abakulisitaayo mwewala obunnanfuusi kubanga ogambye nti bennyini be baakusaakirizanga nti awamajira ffe tuli mabegawo ng'ate bakulisitaayo be basaakiriza omubaka abakulisitaayo babaawo ensonga mujje gye tuli ng'abaweereza bammwe era kituluma olumu ebintu byaffe nga bino okubeera nga biri mu mawulire tuli baweereza bammwe mujje nga mutugambe maama Nambooze tusanyuse era nkukakasa ŋŋenda kwogera ne bakama bange bwe balimpa omukisa nze kennyini ze ŋŋenda okukulembera nkutwala eri abakulu naawe obeetondere maaso ku maaso kubanga kye twetaaga gye mirembe era tetulina nsonga lwaki tusika omuguwa n'omubaka waffe naye abakulu ŋŋenda kubagamba nti abakulisitaayo be basaakiriza omubaka naye n'oluvannyuma omubakaso era omubaka ŋŋenda kubutuusa butongole buterevu bajja gye tuli tetulina mutawaana gye bali kubanga naffe twagala olumu leadership ezingamya obuweereza bw'ekibuga abakulisitaayo twandibaddeko kye twagala okukuusa ate ne tutya omubaka waffe naye kasita kitegeerekese tweyanzanya ate mbasaba nga muli wano sebona lebo Patrick Nsanja Kayongo Mabirizi ne maama Nambooze ayina omubaka nakwedde naye anaatera okubeegatako okujja mu paalamenti tubeegayirira ensonga y'ebisiyaga temugitiiririra ensonga y'ebisiyaga nga muli mu paalamenti tetwagala bisiyaga mu ggwanga lyaffe mwe temumanyi kyekitegeeza maama Nambooze wadde tewampise wabadde n'okukyaza abakulu eka naye nja kujja nga mutabani we olulala naye gwe tomanyi kyekitegeeza maama wange muwalawo ali awaka mwannyinazi naye ng'ogenda kukyaza abagenyi naye ng'ajja muwala munne naye nga yajja era tusirowooza tusobola n'okutula mu bintu ebifaanana bwe biti nti mutabani wo agenda kukyaza bba naye ng'omulenzi yakyaza mulenzi munne
so tulowooza ababaka mutuyambe. Tuba tunulidde n'eriiso joji ebisiyaga tebiyingira mu ggwanga lyaffe. Kubanga batugambye tukyogerako mulimu n'okukangakanga. Nye tubasaba ebyo ebintu si byaffe.